kirungi kye kirimu ku spacing auli abantu waliwa abamwaga manze ne danje pufutika ate kirungi kirimu ku space space yo eyamba gonyini alima mulimi ne wawoita wakamula lyo nonga yakutte obulu wawoita ate buwo muitamu omwogola okola kakati nuku lima gono isawe nkumbi so mwaje bako tulina mukamulali amulali atwala sente nyingi okulima no mulimo owantu nafa kati ngono yakoze iki wakati wano sente za atutte wano mpitirivu bala baba limite bavamu ikirala kwe kutusa kamulali wo mutusiza ate naba mungi ngata akatali ka akali ki nekabanga kali wansi ebizibu bitukola ki nemu ku challenge ze zili mu kamera katugenda okubalanga late kivaayo sente ze wakozesa ate walinyire beya bele mu katale ngate tochalina ate tochalina kati kili omulaba lulikire bade gula sinji 15 kati wenjogerere gule 10 miezi kilo ate ye kati mungi kati hot paper e box ye kile nya najigule mitu walena kati buli kilo ya mutwaro mutwaro kugwe nga gwe company jentwala bwe mugula kakati ojja kulaba nga ayaze ngazi ku kanana abamusala oba wataddemu oteka mu kinene okulabirira ennimiro ate kivamu tekikola ki yovula bataba mu babiva ko ne baba ko mulimi atandika ye bwana awulire ekyo ngo olimi ekinene no fira bote kati omulimi atandika ngero omwagaze ekintu kino ebyo ebijja mu maso tobimukola ki mwagaze se kumukola ki mugambe lima kamula liono nga boki se ye kire nya ogitunde 10 miezi 5 obere nti ne disappointment we jatte omanyese ngo ogitunde 10 miezi kakati omugambe singo lima yika ogenda kujjamu obubokisi ojja kunoganga obubokisi 12 buli wiki kati omubalire ti bw'otunda 15 obubokisi 2 mu wiki obufunye sente meka ziba meka zibera mitwalo 5 mitwalo miliyoni obufuna miliyoni buli wiki kintu kicholima ngo onoga kicho kintu kicholima ngo onoga buli wiki ngo kifuna mu sente ezo ngeri afu yika obwe ngeri yike emu kakati gwe mugambira awo mwagali sokulima ki kakati agenda okutuusa nga kaboksi kagula mutwalo ate ko gamba kimukolere bukolere kimukolere naye nga tasukka 15 wabaya gudde ate ba mutwala tebagamba tugenda mutwala akatali kabawe kali bo ba mutwala ina gwo bokola ki gwo bolina era wemba njagala obulize ekibuuzo ekirala nti kati abantu abamba babebuuza wemba njagala okulima okufunamu inakutandika na bunene ky'obwekifo okufunamu era oleme bintu by'okudi bako na kubona abona nabyo tandika ne yikemu yikemu ate bana bolime ekitono obogenda firo bolime ekitono obona abona ne bintu ebyo kubanga obo ino bitambuza ngo bitwala ku kampuni atenga ne transport ya manyi tokola ki tojirina naye bolime ekintu nga kinene kampuni yo yenyini ekutera mwe moto eteka mwe moto kayayo kati nze bwe mbanze mbi kuna nako kati nze ndi supplier nange kimpa amayi kuba nsobola okuvuga moto kaya ange yo ninga magenda kuna na kati ba mulimi esese kati esese ogenda okubala entambula egenda okumuno nayo kola ji kati tagango jayo boxes ziri mu 10 no tugende ne moto kano maya ngenda kunywa mafuta ga sente bwezi ti bwenkola bwenti mfisa bwenti mafuta ga kola ki no kibalango itawo ne bayo tintint kibata ki itawo naye nimiro enyi yakati ochikolo ti bali mabuli runaku omulimi abera musasule wa mwezi ngatava omulimi tupatana tupatana ekitundu kino ekitundu oba wakimu kwasa omuddo buli wegumera gwerima akongeteka kuba ina mu kitundu ky'olima gwe yaina kulabirira bulabiri zimuddo mu kitundu ekyo ekyo ate tumuganya kulima muddo mukulu abuna kulima buto kulimwa buto tulimu omuddo muto kati we mupatana abira sasula mwezi oba abira sasula kitundu kitundu
yene bwachikolere nnaku ebbiri gwe muwe sentezi bagudamu okulima ngero omukono kakati natubeera ne kiri ono kati kiri anti yono kati yene ensigo tugula ya saketi tugula ya saketi ensigo ya saketi eyo kukatiira bulungi mujja kubuuza ero lyo Rebecca. Rebecca. Aha, Rebecca, nsigo ya ajirina. Ani era wali ku ntebe road yao. Nkunda. Kati ugule nsigo yo nga ya saketi. Yamba kunyumba kula. Nada. Kino no uzo mulaba embala ye. Ate oli kuba kati ekyo ekika kirala. Naye mu mulaba embala ye. Ekyo kirala si kye kimu na kino. Kati ono yasinga okubala ate yasinga okwagala ku katale. Naye ye kiri mu bumukumuli mata simu zibu nnyo nga pepa. Ah, ye simu zibu nga pepa. Process ye eri ekya. Ya alimika. Ayagala amazzi, ayagala ku lukalu. Amazzi. Kamuna lyo ntayagala nnyo mazzi. Yenna amazzi gamuyisa bubi. Amazzi kuba kati amazzi yali geetaaze mu biseera. Ebyomusana. Naye kati bw'omulima eri ku gundi watali lukalu. Eri wansi eri ku lutobazi. Enkuba bwetonya amazzi gaba mangi. Kati amazzi ago gaba amangi ne ganjala. Nukamulali amyuka. Ebikola byonna ne biyiika. Awo aba afudde. Naye bw'abeera ku ki? Kakati ono akasana ako konna kamuyiseemu nga namusimba wano naye nga mulungi anyirira. Era mmutundiddeko ku bbeeyi kubanga mbadde nsobola okunoga bokisi. Bokisi kikumi. Kati bokisi kikumi nga buli kiro. Nga buli kilo njitunda sinyise nkumi nyanya. Olide sinyise nkumi nyanya. Kati ono chiri nchiri ya itago kuba nga kula mungi. Ndari ya chiri nchitaga. Omuntu ahinzi okuva ku kamula lina da kuchiri. Chiri ono chaliko. Tumumalira mu biseera bingi nga byomalira ku hot paper. Kuba olusimba kiri. Otandika kuyisa akeddagala. Esamu samu liko ziji. Kuba kawuka katawanya kiri oli. Sike katawanya oti paper. Akatawanya kiri ono. Katawanya oti paper. Kubanga. Sobele kubea ane dudu saipa. Nufuila dudu saipa. Wabente. Kuba dudu saipa lita ye gulu mtu alugumu kakaga. Na hili yeda oli. Usanga yoli ita katinga vesta. Xero. Ya yamba ku kiri ku oti paper oyu. Lite gule mtu alumunana. Nuzo shiraba, mituwa lumunana, lita. Atete mara nimiro. Aha, kati inzo kumare nimiro kubanga milu za satu. Munguli bomba, avesta. Atete dudu saipo, kwesa milu za atanu. Usegeza hot paper, atuwa lidagala linjo kusinga chili. Kubebi luungo. Kubakati ye aina obulwadde uwebi kora. Nava nubulwadde, bwenyini obulumira darashi. Ekibala. Ate abira nobulu ate obulwadde kati ngukuli waliwo nga monse eyo jiba monse bagisanga muki mu pepo yo bayiwa muyiwe kati ate monse ina kujijanja bakuchi kuchikola kakati atenga monse obulwadde eddagala wonya monse dero libagana ku katale atenga strike kati bachamukiza mu katale kati choino okukola ino kuwayo okulabirira ennimiro ngojiri materi imu mudo ngiteka muna obutego obuku wata monsi nene ni miloni nene mboka kisina na banuzi wa inda jino na jimati atenga mbaji agara lini atenga mbaji anko movie.